Mukama ibasi bomulungi. Olwaliro ngenda kuba mba nnyonnyola ku birooto ebyokuloota enku ewamu n'ekirooto eky'omuliro. Mukama ffe mulungi basigala tubitwalira wamu. Eno bagiyita Chosen Generations, Brother Steven. Abayibuli egamba nti Mukama ayogera mulundi gumu wa webiri abantu ne batasaayo mutima. Muyobo esula 3:14-15. For God does speak now one way, now another, though no one perceive it. Timukama yogira ni waluo abatabitegerera kuddala. Olwokumitalugamba, in a dream, mubiroto, in a vision of the night, mukwolesebwa, when deep sleep falls on people as they slumber in their beds. Timumatumbi gobude chikwa bantunga bakozeji, ngabibase, Mukama ayogira nabo, na ye chechibawo, abantu abo, tebasayu mutima. So mkwanu wange chukulu nyonyonyo, okubango tegera, ebiroto biroto ate, choino kutegera, nti Mukama Katonda wafe, eno yengeri esinga kuba common, jayogerako eri abaana be. Sibanja bafuna visions, na ye biroto kumpi buli mutina, abifuna. So, oino kutegera Mukama Katonda chicha kugamba. So, tukina kwa tutune chiroto chino, echenku, dimension ye njawulo. Nchisokera dala, ngulaba utiaba enku, mugenzi okutyaba enku Mukama ffe omulungi yeebazibwe nnyo. Ekyoto ekyenku kitambulirako nnyo ekyoto ky'okusaba. Ola mugenzi okutyaba enku Mukama Katonda bakugamba mukwano gwange weetaaga okubanga opreparinga okubanga okuma ekyoto ekyokusaba. Mukama ffe yeebazibwe nnyo mugenzi okutyaba enku. Kyekituuse mu kutyaba enku. Sometimes Mukama ayinza okubanga akwesa enku zino okwogerako eri obulamu bwo okulaga engeri gy'oyimiriddemu mu kusaba. Okenzi okutyaba enku enkutoziraba. Enkozi buze Mukama ffe mulungi yeebazibwe. Mukama bakulaga mukwano gwange ekyoto kyo ekyoto kyo okusaba kwo te kuyimiridde bulijjo agenda okutuula mukwano gwange okusaba kwo esaala zo ngukutuufu onafuye ogenza okunoonya enku enku tokola ki enku toziraba Mukama ffe omulungi yeebazibwe nnyo. Enku zinoonya tokola ki toziraba. Osokuloota ekyokubiri ng'okulembera abantu gwe bakulembera okugenda okukima enku oba okusenya enku olaba okulembeddemu abantu oluusi muva ku kyabanku nga mwena mwetise. Ekyoto ekyo kiba kitegeeza nti Mukama Katonda aba ayagala okulemberemu ekyoto ky'okusaba. Oba ng'oli mukulembeze mu kkanisa oba nga olina ttiimu yonna Mukama gy'ekwesigisiza mukwano gwange Mukama bayagala abantu abakulembere mu kusaba okw'amaanyi. Mukama ffe omulungi yeebazibwe nnyo olaba okulembedde abantu nga mugenda okusenya enku oba nga mwetise enku. No, nabagamba ekyoto kino tugenda kitambulizaamu n'ekirooto eky'omuliro. Osobola okuloota nga okuma omuliro n'enku, ogeza okuma omuliro n'enku, Mukama era situ kye kimu, aba akugamba mukwano gwe kubanga okuma ekyoto eky'okusaba ota, ng'olaba preparing enku. Sometimes oyinza okutaloota ng'okumya omuliro n'enku, olaba okuteekateeka enku okubanga ogenda kuma omuliro. Ekyoto kye kimu Mukama aba akugambira in advance, oyinza okubanga ofuuka ekyoto kya Katonda. Ewali abantu nga byoto bya sitaani nga ekyoto mufuuyi wa mindi buli kaseera 24/7 esawa ziyazaawula nga bwezituka nga kirira kufuuwa mindi efuuka kyoto kya sitaani. Abamu balina ebyoto ewaka bibaseesaamu. So wali abantu bamukwano gwe nga byoto bya sitaani kati nawe olina okubanga oli kyoto kya Katonda. Ekyoto kyoto kiganya nga kuzikira 24/7 ng'oseesaamu ng'oli ku mulimu ng'oseesaamu ng'oli matumbi g'obudde ng'ozuka ng'oseesaamu ku makya ng'ozuka ng'oseesaamu ng'ofuuka ekyoto kya Katonda ofuuka ekyoto ekitambula 24/7. So otulaba preparing enku ng'ogenda kuma omuliro manya mukwano gwange Mukama Katonda ekyo kyagamba okubanga okuma ekyoto. Naw osobola okuloota nga okuma ekyoto naye ng'olaba ekyoto tekyakuba ekyoto kiyiseemu amazzi oba enku tezaaka obadde ogezaako okukuma ekyoto naye ng'ekyoto ekyo tekyaka. Mukwano gwange Mukama bakulaga nti mukwano gwange ozikidde ekyoto kyo kyazikira. Abamu akati mu kaseera kugenda okulaba nga byobadde osaba tebikyajja. Yali asaba nga essaawa ebbiri kati nga n'eddakiika etaano olwana bulwanyi yali asiiba nga tokyasiiba. Olwo tekyoto okuma ogezaako okuma akalira akajoto tekakola ki? Tekaaka ng'olaba otawana butanyi bwe tobozuka ng'ekyoto tekyase. Kano kaba kaludde akalungi akokubanga weeyawula okubanga onoonya Katonda akulage ki ekizikiza ekyoto kyo. Bw'obanga olina ky'omanyi ky'obadde okola obadde onafuye mukwano gwe kano kaba kadde kakugolokoka. Olaba ng'okuma ekyoto ky'okubanga kyaka. Naw kino kyapulayinga eri buli mulokole ina okubeera ekyoto kya Mukama. Olina okuba ng'oyaka
ngoyocha Yesu agamba kubanga oyocha toicho nyoga tonyokoka yemwetegefu kubanga kusesema mukama fe omulenje bazibeso ino kubanga yaka ngo mwana wa Katonda jukira uli choto usobola kulota nga olaba nga ba church members abantu okumana mu kanisa nga muli mu kumachoto era kigala kyekimu mukama bayagala muingire mukwayulu kwenjawulu kubanga mukume ichoto ekyo kusaba ngola mwetolode ichoto nga mukuma omuliro obanga muine ichoto kyemwetolode nga mutudde mukama afi omulije bazibe nyo mukama bagamba ichoto kya kusaba sometimes osobola kulota ekiroto kino nga olota wamwe nga jokumye ekyoto mukama bagamba kusabira be wamwe kulaba okumye ekyoto olaba be wamwe nga bakumye ebyoto okay bwobanga kuwa kumye ekyoto ewamwe mukama bagamba kubanga otandika okubanga oyimirira mu maanyi okubanga osabira ennyumba ye wamwe but now bwolaba nga ate abe wamwe bakumye ekyoto bakyetoolodde manya ebyo byoto byakika byewetaaga okubanga ozikiriza mukama waffe omulenje bazibe kyawukanamu nga be omulaba bakumye ekyoto manya mukwano gwange waliyo ebyoto byolina okubanga okola ki ozikiriza nakugambye abantu abamu byoto abamu ebyoto babiri mu nnyumba eyo wansi mukama waffe bazibe nnyo olina okubanga okola ki ozikiriza ddala ekitoni kino nagambye tugenda kitwalira wamu n'ekirooto eky'omuliro nawe osobola okuloota nga ennyumba ekutta omuliro mukwano gwange bwoloota nga ennyumba ekutta omuliro manya ebyo bibeera bizibu bizibu ebiga bigenda okujja maka ago ennyumba yonna gyobaoloose ng'ekutta omuliro bwe bakkanisa and that is worse manya nti kaseera kagenda kubeera kazibu nnyonyonyo mukwano gwange kyo kyonna kyolaba nga kikutte omuliro ngolaba ebintu bijja bisaanawo mukama waffe obulungi ebazibe nnyo so sike kana kaseera koyinza okulaba ate nodda onoolinda leda kano kaba kaseera kakuba nga olwana olutalo bwaba nga waliwo ekyokwenenya kubanga weenenya kuli ennyumba eyo bwe bebadde yiyo manya nti yegwe ennyumba eyo mukwano gwange eyidde ebizo bigenda kukugira bwobanga olina ekintu kyolaba ekitali kya bakatonda kubanga weyingira mu kwenenya n'okwegayirira ate nosaba Katonda akwatibwe ekisa akusaasire kati kyawukana mu kkoosi ng'oba nga olaba ennyumba eyakane nga tejja oba muntu yabadde akutta omuliro naye nga tajja ekyo kyawukanira ddala mukama waffe omulungi ebazibe ndoza mujjukira bulungi nnyo mu Exodus essuula ey'okusatu olunyiringa olw'okubiri awo malayika wa Katonda bwe yalabikira Moses in the burning bush ekisaka kyali kyaka naye nga tekikola ki tekijja so kyolina okutegeera ku muliro omuliro gulina sayidi ennungi n'embi omuliro ogusobola okuzikiriza omuliro ogusobola okuzikiriza ekizimbe omuliro ogusobola okuzikiriza ebintu ne gweta massive destruction naye ate omuliro gwe gumu tugukozesa okufumba emmere omuliro gwe gumu tugukozesa ku lw'obulungi gwe bakozesa ku welodingi n'ebintu ebirala so omuliro gulina sayidi ennungi n'embi guno gwali ku kisaka the burning bush of Moses gwali muliro mulungi mukama waffe ebazibe nnyo gwali muliro mulungi nnyo nnyo ddala so naffe ng'abaana ba Katonda tuyina omuliro munda muffe omuliro gwa Katonda okuzikiriza emizimu Bayibuli etusuubiza mu Matayo sura 3:11 egamba Yesu yagamba abayigirizwa n'abagamba no it was Yokaana yali ayogera ng'agamba I baptize you with water for repentance but after me comes one who is more powerful than I whose sandals I'm not worthy to carry nagamba he will baptize you with the Holy Spirit and with fire ndi ajinyuma wange asinga yali asinga Yokaana yali agamba nti ajinyuma wange asinga nze sikwendi nakusoma gwa wanga toze oyaja babatiza n'omwoyo mutukuvu n'omuliro kitegeeza ffe ng'abaana ba Katonda tubatizibwa mu muliro obeera mu muliro obeera muliro gwaka nga tegukwokya naye nga mukwano gwange bwegusumulula eri emizimu ng'emizimu zikiwuliramu so si buli muliro gwonna nti mubi naye omuliro gw'olutulamu mu kirooto nga gwokya ebintu gubizikiriza ogwo gwenjogerako nti muliro mubi guleeta bizibu and remember our God is also a consuming fire so akonsuminga every wickedness akonsuminga amanya mabi akonsuminga ebintu bingi nnyo ate manya nti omuliro omubi omulala ogenda okubeera mu geyina eri aboonoonyi abateenenyeza n'ekyensikiriza nti banakyoze nimwenenya ate ebyo byomwe byasonyibwa ne Katonda yabyerabira kubanga agamba I remember your sins no more now wali okulota nga akamyaso k'eggulu kakukastrikinze akamyaso k'eggulu kastrikinze manya nti mukwano gwange yakumanyi gakizikiza kubira daliri ku kitebe wa sitaani mukama yibazibe Yesu nga bwe yagamba abayigirizwa be nti yabanga sitaani ngakanga akaki ng'akamyaso olaba laddu ekubye ekukubye oba ekwatakinze oba buli wodda wonna yagala kukuba laddu yagala kukuba manya mukwano gwange you under attack
amanyi g'ekizikiza gakoze ki? Gakulumbye. Sitani akwerumbidde kennyini nnyini. Sometimes osokulumbibwa ettogo, sometimes osokulumbibwa emyezi ekikani mukwano gwemanya waliwo olunaku sitani kennyini lwakulumba. Sitani ayagala kuzikiriza Peetero, naye Yesu n'agamba gwe Peetero, sitani akukoze ki? Akwewerera, ayagala kukuzikiriza, naye Yesu n'agamba naye nze gwe nkusabidde Mukama yeebazibwe. Yesu n'amusabira Peetero, naye n'amukubiriza n'amugamba bumala ng'okunywera onywezanga ne baganda bo. So akamyaso kano kakiikirira amaanyi agavye ddala ku kitebe kya sitaani okuba nga pasuwinga ng'omwana wa Katonda. Sitaani tatwagalira kuddala nga abalokole. We are enemies. Tetuli ba mukwano n'akamu ne sitaani. Atunoonya naffe tumunoonya buli wantu wonna kubanga tumuzikiriza. Bwe muli mpya mukwano gwange, subscribinga ku eno channel kijja kugamba ogyetaaga. Ogyetaaga eno channel. Kuno kyo tubanga tuyiga ebirooto ne topics endala nga bana ba Katonda okubeera ko ebyokuyiga bingi nnyonyonyo ddala. Subscribinga kuona kadi bona kikola ekyo buli tunda banga tutaddeyo video zaffe ojja bufuna notification ojja beera omukwabo abalisibinga video ziteekayo almost buli lunaku. Yesu omulungi ebazibe nnyo. Now osobola okulota ng'olaba omuntu ali mu muliro ng'ogezaako okumutaasa ng'ali mu muliro kama yeebazibe nnyo. Ekirooto ekyo kiba kitegeeza nti mukwano gwange omuntu oyo ali mu bizibu ebingi oba ali mu sekire okubanga agenda kuyingira sizoni y'ebizibu ebingi. Kati gwe obulama nga gw'omutaasa, manya mukwano gwange kaba kadde kakubanga weyawula, kadde kakubanga osabira omuntu oyo okubanga mukwano gwange ataasibwa, kubanga yayinza okubanga tasobola kweyamba Mukama Katonda agabikulidde gwe, ate buli Katonda kyakubikulira amaanyi aba agakuwadde okubanga oyimirira kubanga olwana olutalo. So olaba ng'ojja omuntu yenna muliro, manya nti omulimu Mukama akuwadde okubanga osabira omuntu oyo kubanga omutaasa. Okumanya ekirooto ekyo kintu kikulu nnyo ng'omwana wa Katonda, kikulu nnyo. Bw'oba tomanyi by'oloota obeera blind, obeera tomanyi gy'olaga, olimu sayikira okugwa mu ki? Mu bunnya. Kuba Bayibuli etulaze wano mu Yobu 3:14 nti Katonda ayogera mu ngeri emu oba bbiri naye abantu ne batakola ki? Ne batabitegeera, ne batasayo mutima. Kati Mukama ajja mu birooto n'ayogera ne batabitegeera. And what happens? Ignorance. Bayibuli kyeyogera abantu bange bazikira olw'okubulwa okumanya. Kikulu nnyo okutegeera ebirooto by'oloota. Mukama waffe omulungi ebazibe nnyo. Bwe wankutabira ku Facebook oba ku TikTok mukwano gwange, manya nti YouTube eriorganize tuyina content mungi. Mu YouTube osobola okusachinga buli kyoto kyonna kyagala okumanya, tukoze video eziwerako ddala ez'ebirooto. So kubanga otegeera kuva ku bintu eby'enjawulo. Kakati emikwano bw'oloota ng'olaba emmotoka ekutta omuliro kye kimu, emmotoka ekiikirira magenda n'obuweereza bw'olaba ekutta omuliro kye kimu ky'oba osabira, manya nti omulabe alumbye magenda ko. Kubanga emmotoka gy'okozesa okutambula omulabe balumbye magenda ko. Mukama waffe omulungi ebazibe nnyo. Bwe tudde ku kirooto eky'enku, bw'olaba nga mukwano gwange oli ku muti naye nga weekutte ku ttabi ekkalu, manya mukwano gwange Mukama Katonda alaga nti okazi weetaaga okuba ng'oli feeding, weetaaga okuba ng'onoonya amafuta. Oli ku muti olaba ettabi lye weekutteko kkalu lyagala kuwoga okugenda kugwa. Mukama waffe omulungi ebazibe nnyo. Bayibuli yogera mu kitabo kya Yokaana 15:6, "If you do not remain in me, you are like a branch that is thrown away and withers. Such branches are picked up and thrown into the fire and burned." Kali Yesu kyalagiza kugamba nti bwobanga if you don't remain in him, if you don't abide in him, olinga ettabi liba litemeddwako. Jukira yagamba bw'osoma eno Yokaana 15 agamba nze muti gwa muzabibu ffe tuli matabi. Ye Yesu muti gwa muzabibu agamba nze muti gwa muzabibu ffe basigadde tuli maki? Matabi. N'agamba stay connected to me and I too so I can bear fruit. Nagamba outside me you can do nothing. Mukama waffe omulungi ebazibe nnyo. Nti tweyongere okubanga twenyweza ku kikolo, kitegeeza nti ettabi lyonna kalitusa liva ku kikolo liwogoka, limenyeka, liba lya kutwala kufumbisibwa, liba lya kujja. Nti mukwano gwange bw'olaba nga weekutte ku ttabi ekkalu, manya nti bibi, weetaaga okubanga onoonya amafuta, weetaaga okubanga onoonya amaanyi ga Katonda. Osobola okuba ng'osaliddwako olw'ekibi, osobola okuba ng'osaliddwako olw'obunafu. Yesu agamba asesema abantu abanafu, abalikola abanafu bakola ki? Abasesema. So kaba kadde kakubanga weevivinga okubanga odizibwa okujja mwetu kuva kuzze bujja, kuyita mu kusaba n'okusiiba n'okumunoonya. Mukama waffe omulungi ebazibe nnyo. So ekirooto eky'enku
ne kiroto ekyo muliro biroto bina side biri kwalo side nunji ne side mbi au osobola okulota ngoli lafuba no tema otema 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 emiti manya mkwano gwange kiroto kyo kiri presenting a hardship tweye opera ngugina kukuna abona ku you know okwata kantu konna you're going to struggle mukama fumu nje bazibe. So that is the time jo ino kubanga kusaba Katonda ukubanga a interveninga Katonda kubanga kutera mu bwangu Katonda kubanga kuyamba mukama fe omulinje bazibe doza kambere kireze kan kuma awone nga chino kutegera nti omuliro mulungi but it's also a big distractor kan kusobola kuzikiriza ebintu bingi nyo dala mukama bwo mikisa sigale ndi brother Steven bajita chosen generation. Teke chote chomu comment tukisa ko tunaji tusolo kwanga tudami bilote baite do wano mukadde mukama Katonda fe kaba tugulide ayuko nabagala nyo mbere bulungi mweraba.